Uptown music. Opa fambo moshima koko metafizo. Abali beja kabakora blanda. Mubitu bya bulungi baby wababamba. Bagezanga kona yenga gwe togenda. Nabali baroza bakozenga batya. Kiwa nawe baby si oni mwingine. Article. Boom. Bam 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 bejula. Nice to dance watu bamkwekula. Aje kaltan bafananze wenje bangula. Mama sense a daughter story. Namnambe kuvekanga iwacho. Kubisenga basajja bamuchulizoko. Mobe manye nomba simulubireyo. Abadde wakwa musasa kalya cheyo. Omukeberanga bamtagula. Ebisambe nkwagulunga bankwagula. Akulubana mukironga matu bamtigomya. Abosampomerwa nkokeno bamsigula. Abayaye nga bamuwomerwa. Angensuju matu bamubejula. Obuserezi nga bato babutindira. Babo nga matafari nga bagatikula. Twalaguddewo twabasanze. Naswadde nnyo Nazaala bwe yansanze. Nga muwala w'obukoye bumwetimbye. Talina nsonyi Nazaala yabiŋŋambye. Naswadde nnyo Nazaala twamusanze. Teyaŋŋambye mukwano byantabudde. Nga muwala w'obukoye bumwetimbye. Butekisi nnyini nga mukatani mwabutimbye. Bonkwata mukiwato you appetize me. You keep my keys, you baptize me. You buy my sale, you buy me. About the stories of she's on, yeah. Twamukwata kwa mchirunga kukane mpeke. Kumbe guga bayaya bamukugete. Tukwaniriza ku program ku stage nze teacher Kawuki olunaku lwaffe olw'omukaaga bingi ebaddeyo mu week ewedde ebisanyusa n'ebitasanyusa naye ekitasanyusa kiradde kya muvubuka gwe bayita Cute Kaye with Q naye mabegaawe olunaku olumu lwa byakyuse n'aba Cute Kaye with K abantu ne balikyusa olw'ekikola kye badde akola ekyokwetoola obutaala bw'emmotoka ku mmotoka y'omuntu omu nze nno blame nakitadde oluusi ku mikwano gy'omuntu bawangala nabo beyasomako nabo babakolaganyeeko naye mu bizinesi mpozi ate ne ba girlfriends ba ex n'ababaliko toyinza kuleka mukwano gwammwe kutuuka ku mbeera eyo nti Cute Kaye kale okay yagenza okubba yabadde anywa naani from the bow yabadde anywa era yabadde naani abatategedde nti kati Cute Kaye atamidde kaddeeka mwene muleka bulesi n'agenda yeetole ku butaala bw'abantu tujja kulemerayo nnyo eyo katuveeyo naye ng'embeera yonna ejja kubeetera kuba yafuna bazira kisa bagenda omuyamba po n'abamu baŋŋamba nti Cute Kaye ebyo n'abadde abikoze yalokokako n'akomawo mu ddiini n'alokoka n'ebigaana n'agaana era okudda mu bantu lisamwana oli yadde akola kisembayo nti either bwe bankuba banzita oba banantegeera bajja kufuna ekisa baziremu bankomyewo era abantu bamukomezzaawo kuba abantu linnya badde bamuvuma obuvumi abasinga badde bamusaasira busaasizi nze teacher Kawuki olunaku olwaleero nyina abaami ab'enjawulo ku programu yaffe nga bwe nagamba nti programu yaffe eyo ku stage tuzimba tafaali ku entertainment sector yaffe twongerako bwongezi tetuli okutoolako wala tunoonya ebyo ebinaayambako abayimbi baffe sinakindi abantu baffe abali mu entertainment beeyongereko obukugu n'okufuna ensimbi po n'okumanyika mukono gwange ogwa ddyo nyinawo omukulu gwe bayita Don Andre ngenda kubanga mukunnyonnyolako ensonga ze zimuleesa naye ajja kuba akunnyonnyolako ate ku mukono gwange gwa lefti nyinayo omukulu gwe bayita Tamale Henry bonna basajja bakugu ku bya internet njagala kumanya olwaleero tugenda kwogera ku nsonga y'omuziki ku internet bangi twali tuwulira ebigambo nti gundi atunda music ku internet gundi afuna ssente ku YouTube nti gundi obugagga abujje ku YouTube gundi obugagga abujje ku Facebook gundi obugagga abujje music we bwata performinga ye music wa mutunda ku Spotify omulala mu iTunes abaffe by'ebice ebyo omuyimbi wange ali wansi nga tabitegeera bulungi agamba ate ffe tunatuukayo ddi ffe bataasoma nze performinga ku dancers ate ku Spotify n'agenda yoddi njagala batunyonyolemu abakulu bano natandika ku mukono gwange gwa ddyo mukulu Don Andre oyanjulira abantu bakumanye neki kyokola tubere nga tugenda mu maaso. Yes, amanya nze Don Andrea era nga basically mu industry muno ndi nnyo online naye nga of late kati essira kati iri nnyo mukola tunes. So abasinga obungi bantegeera nnyo mukola tunes naye nga ate era still nkatinga across nenzira even online business Chigossip and running some actually I'm a social media manager and running a new companies ezenjalo zesagala kumenya wano for security purposes okweko omusala musala purposes kama wanga alaba program kati bitambula bityeyo. Yeah, bintu bitambula mpola. Era naye nga bw'omanyi still economy nga bw'ogimanyi. Ogenda omuntu n'omwaka budget n'agamba. Tu affecting yaffe ya wano mazungu dola esigala etambula ate internet ekolagana na dola.
teriko gambwa ate wano ate byakozebwa ebiti kitegeeza n'eri mu bazungu bijja kuba bitambula bulungi nnyo obanga odiringira ku internet ku side nawe saba taata oyanjulireko ku bantu tutandike programu yaffe olunaku lwaleero. Amanya nze Tamale Henry na essaawa zino emirimu gyenkola gya internet am a computer scientist bintu byenkoze bingi nnyo media industry mazemu emyaka mingi programming radio stations TV stations kati wenviriddeyo nenda abantu waliwo ekibulako mu industry yaffe ya entertainment nentandikawo ekintu ekyange that is product bagita UG Sound ngeri under a company which is registered esasula emisolo gy'eggwanga Entertainment Library of Uganda sibayimbi bokka comedians bonna mwe bali theatre buli kimu TV presenters radio presenters buli omu ateekako naye nga kufunamu teri kyetugabira ku bwereere nange sobola oteekako bino byaffe byetukola eno program tusobola ogiteekayo ne tugitagingako sente omuntu n'agigula n'ofunamu n'atulaba mulamu oba yafa byonna kitegeeza nti footage waffe tusobola omuteeka ku UG Sound omuntu atalabye ku stage n'addamu n'agigula n'agiraba oli abamanyi ayinza ogenda n'akola ebintu bye n'agenda ku shopping n'amanya nti show enagwera nja kuba siri ku TV njagenda ku UG Sound downloading eka program nkalabe si muntu kutuulaawo n'asubwa ebintu by'ebirala asobola okufuna recorded program kitegeeza nti omuyimbi asobola n'okujja n'ateekayo event ye oba concert ye oteekayo event yo bino nti noyagala kusonda sente waliwo omwana omulwadde oba kansa biki kati already obwakabaka bwa Buganda bwagala tutunda ekitiibwa kya Buganda okusonda sente oba misinde gya kabaka just kiwa abantu netugaa nti kabagule kubanga kati oluyimba lwa nusu bitano omuntu n'aludownload nga n'aluteeka ku simu ye naye kati ekitiibwa kya Buganda kugamba nti no kya 2,000 ogenda kulaba sente bwe ziyingira mu ggwanga kati mukulu Henry Salongo Henry oyawukanira waggwe ne muganda wange Doni angambye yali mu callback tunes callback tune buli muntu agimanyi ke kayimba ko owulira nga okubidde omuntu essimu ku simu yo ndiwaddemba okuwulira akayimba kenjagala ndiwaddemba okuwulira akayimba ka VIP Jemo ndiwaddemba okuwulira akayimba ka Kafero ndiwaddemba okuwulira Fig Famaika ndiwaddemba okuwulira Eddie Kenzo gwe wammwe oyawukana otya ne callback tunes era omuyimbi akufunamu atya omuyimbi oyo akulaba wansi yali kufunyeemu atya kashenyizo ogamba batulaba saawa zino UG Sound nti omuyimbi nti olina oluyimba lwo tu uploading oluyimba lwo ne lubeerako oluyimba olwo omuntu ayinza okuluwuliza ng'aluwuliza ku platforms zaffe ku ugsound.com ku website oba ku app omuntu nga downloadinze bagiyita UG Sound genda mpola Salongo ebintu bino biconfusinga bintu bino njagala omanyize njogera nnyo nga nsinziira ku oli omuntu w'owansi asembayo nze njogera nganze oli atambule nateete atagenda bitegeera downloading app atolimba olwa uploadinga njagala onyonyola omuyimbi oli gwenda badde kisa nti dekisa kwata oluyimba lwo lufunamu bwoti ne bwoti ku internet ya UG Sound kati kantandike ku kintu kino nti oluyimba baluwandiise writer aluwandiise omuyimbi aluyimbye lufulumye okuva mu studio kati oluyimba olwo lufuluma nga luzze tulufuna ku UG Sound netuluteeka ku mikutu gyaffe togenda kolagana ne producer mu benyimba z'abantu aba UG Sound kati oluyimba nga tetunaba lutunda kuluteekako sente nti balutunda sente bwezi tuyina MOU gye tusayininga n'omuyimbi nga MOU eyo tuyina section emu ng'egamba ani songwriter eyaluwandiika producer kye yalukola manager kigwaba naye ku kaddaako contacts tuba tuyina ozifuna nti wetugambira nti tutaddeko sente downloading bwe twewala kiri ekintu kubanga buli kimu kyonna kyonna tukikolera mu mateeka twewala entalo oluvannyuma omuntu okugamba nti ono yatunda oluyimba lwange ffenna tukimanyi bulungi mu industry nti oli agenda n'ayimba oluyimba naye nga bamusasudde busasuzi nga mukozi obayisaawo kino ekintu n'aluyimba nsobola okupangisa omuntu n'ayimba oluyimba lwa T&S ne lukwatayo nnyo ng'asobola n'oluyimba ku bivulu bye abantu ab'enjawulo bagenze basasula abayimbi n'agamba nyimbirayo oba oluyimba lwa maama wange obadde teyewulira bulungi oli n'asasula kati omuyimbi oluyimba olwo tuba tulutaddeko nti luli ku UG Sound ku platforms zaffe omuntu alufuna ku internet nga kitegeeza nti ng'omuntu wona otambula n'oveewo n'ogenda ku muntu asala CD n'omugamba nti era akakayimba ka Chameleone oba nti era akoluyimba lwa Walukagga ku CD eyo n'otambula n'ovaawo kyekyo kati ku UG Sound nti bw'ogendako ku platform kuli ku ssimu n'onoonya oluyimba olwo n'ogamba nti oludownloadinze oba odownloadinga nga lugenda ku ssimu yo kati essimu yeeba efuuse nga CD
simanyi obo nkufunye bulungi nnyo Henry naye omuntu omuyimbi ennyimba zino zijjawa otuukirirwa kinnomu buli muyimbi akutuukira ne ka flash ke gw'olina w'ogenda ofuna ba DJ ne bakolektinga music yo ne bamukuleetera n'okumbira bannyini ye oyina w'osangibwa nti gundi baleeta ennyimba n'empulirizaamu abaffe oteekayo ennyimba kikaaki buli luyimba lwonna lunanze nteekayo kati UG Sound tubaddewo nga tukola emirimu gyaffe okumala kati emyaka ebiri ng'ekibadde kituganya okugenda public okumanyibwa ennyo tubadde tulina bye tutannaba kufuna products ezimu ze tutannaba kufuna products ng'ez'ekalamoja gulu eyo yonna yonna mu churches ezimu nti oba ba-7 Advent ez'abasiraamu amataali agamu tubadde tetunnabifuna kati nga tubifunye essaawa zino nti ne bw'ogendako osobola okuwuliriza naye tosobola downloading ezo zosobola downloading zezo tumaze okusayininga buli omu buli ali eyo nga ayagala okufuna mu product kubanga teri anyumirwa kola kintu nga tafuna omuyimbi oyo ali wansi abaana bano baperform bakola ennyimba zaabwe studio nasasula emitwalo 3 n'agende wa Atini n'agende wa Nesimu okukola waaka n'amala okukola ennyimba ze ate n'akwata oluyimba audio n'asasula ate omuntu oduplayinga omwana ono agenda kufuna ddi mu music we bw'abazze ewa UG Sound agenda mufunamu atya soko opposing omwana ono bw'aleeta music we ewuwa asasulayo kuba ogenda mutundira ewuwa asasulayo aleeta bulesi music akola atya era olinamu kategori z'ennyimba oba gwenze kasita nkuba audio wange nga ndeeta g'opakirayo pakizi kati bw'oleeta audio yo si buli luyimba nti tugenda luteekayo ekikyatumekinze nti no tetukkiriza ku bantu kubawa akawunti zaabwe kweteerayo nnyimba waliyo nyinza okuba nga ndi muyimbi mubi ng'omuntu nga sematira amanyi gange enyimba music gwenkuba nengamba kantekero limba lwa Bebe Cool kati ekituganye nti no tetusobola bakkiriza kweteerayo kati oli bw'aba aleese oluyimba ne tulwa uploadinga awo sijja kugamba nti ngenda kusaba wadde nusu 10 onfuna kibanga kugenda n'oyingira banka n'obagana njagala kuggulawo akawunti bwe baba bakuwa ebipapula bino tebakugamba noleeta ssente zaki ezokugula ebipapula mpaka ku ekyo tukwatagana awo beera ng'ompa examples ezinawulika amangu banka bwetuuka nti kati ogenda account tugimaze nga bakugamba soko otekeko nusu emitwalo 2 ezibeera ku account ekikozesa ekyo nti kigenda kuba kikusikiriza nti ninawe nateeka emitwalo gyange 2 nina okufollowing up nga monitoring up gundi eyo account ng'oyongera okuteekayo otereke nga kyenjogerako kyekino nti omuyimbi oluyimba lwo tulutaddeyo tuluteerayo bwereere buli kimu okugamba nti tugenda kusayininga MOU eno MOU engeri gye kiri nti naffe tusasula emisolo tujja kugamba leeta emitwalo 2 oba emitwalo 2 kitundu buli luyimba oba okugulawo MOU okusasula sayininga MOU yange naawe nti ticha agenda kusayininga MOU okukolagana ne UG Sound MOU ejagamba is an agreement between VIP GMO ne management ne UG Sound nti ebiri gigino nti nsasudde neyanziza customer okusayininga nga account yo tugikuwa kasoke nkupozingemu kati ni Henry bwe tukoma ogenda kumbulira engeri omuyimbi gyafuna mu ssente bw'aba maze okuteeka music ku UG Sound era akusangawa kangendeke wa muganda wange Doni emirimu gitambula gitya tugezaako Doni obuzibu mulira mu callback tunes simanyi oba onayogera company gyokolera oba tekyetaagisa gyogerera naye kyemmanyi oli mu callback tunes omuyimbi ng'oyagala akayimba ke kawulirizibwe mu ssimu nga bakubidde omuntu njagala akayimba ka VIP GMO kawulirizibwe mu ssimu z'abantu naye obuzibu mulina musasula kitini buli muyimbi abakomplainingako olugira bwoti mumugabo gambi tukuwadde essimu ne t-shirt owulira tukuwadde essimu ne t-shirt akayimba kakozebwe kati emyezi gino 6 omuyimbi talina measures kwagenda kuyitira ku monitoringa music wenti bani aba downloadings oluyimba luno era baludownloadingira ku sente mmeka okuluteeka mu ssimu zaabwe mwe mukimanyi omuyimbi talina option endala muli batini abakola callback tunes obubbi ne mbanga mugweyagaliddemu omuyimbi ye kasita akayimba kavuga gundi akayimba ko sewo nakubidde tamale ne mpira mu akayimba ko mu background yaloza promotion nga mukola sente mugenda kunyaga bana Uganda paka didon nedda simba wakati awo ticha njagala osooka omenyewo ekigambo nti tugenda kunyaga abayimbi paka ddi abayimbi mba miliyoni emu emitwalo 5 abala tembawana bawa bakuba yesi bakubira essimu Doni akayimba kanje njagala kateeke mu callback tune bantu bakawulire omugayo promotion ani akumanye kayimba kikewa kubye ng'ateekayo ku bwerere mwe nga mu downloading sa sente kakati ticha ebintu bino biri mu mitendera
ng'oluyimba olwo terunabagendayo nga tetunabadde oteekayo nga kola tune olina osooka osayininga contract eyo era bw'oyingira offices zaffe nga tukugamba contract yiino bw'oba olina lawyer wo oba omuwi w'amagezi it's okay genda nayo okole ki ogyetegereze bw'oba tolina muntu oyo nze kennyini nsobola ogikuyitiramu bw'oba ng'oli okay with everything n'ogenda mu maaso n'okola ki n'osayininga naye nga ky'osayininga naawe oba okola ki okimanyi kugamba buuza buli kibuuzo buyita mu mitendera ky'okufuna ennyimba zino omuyimbi kennyini ennyimba zonna zo tuteeka munoonya hit ne mukubira omuyimbi oba buli muyimbi ajje wammwe kakati waliwo special cases waliwo cases ez'enjawulo tufuna abayimbi abajja obuzimu office nti njagala music wange okukole ki agendeyo okukola tunes kubwerere yes we don't charge music wo okugenda kumuteekayo okukola tunes tetusaba yadde n'ekikumi that is a fact don temusaba muyimbi yenna okuteeka akayiba ke mu ssimu that is a fact kati mba sure nti naafuna charge kakati obuzibu obubeerawo tewaliwo kati ba promoter abali mu field abeereeyo nti ngenda kuteera music okukola tune na omuyimbi n'amuggyako ssente ate in most cases music n'agaana omutuusa kubanga ffe tuba nga tugenda signinga kola contract eyo n'omuyimbi ebiseera ebisinga not even ebiseera ebisinga twetaaga consent y'omuyimbi reason being back in the days abayimbi na actually ba managers ne ba promoters bajanga ne ba signinga contracts ne company zino kakati waitawo omwaka gumu ebiri omuyimbi najja nti mbatwala mu coach ani abawa music wange ne mujjayo contract ne mugamba contract yino gye wasayinga n'agamba manager simumanyi nakumumanyi nti oba yali promoter wa ku Majestic exactly Jordan Majestic so kati ebintu byatwa twabikyusaamu nti woba ogenda signinga contract era ba managers bonna promoters bonna abaze ku office bonna bakimanyi mugamba nti ddayo okomewo n'omuyimbi wano njagala omuyimbi ateekeko consent nti nno ki music wange nzikirizaako zeeki agendeyo ate kati naawe teacher bw'obanga for example management ngwa mulina abayimbi be mwasayininga nojja nti oyagala muyimbi wo music we tumuteekeyo kukola tunes sigenda kukkiriza kukola ki lwaki kusayininga contract eyo kubanze sikumanyi omanyi muyimbi music gwempulira owulira muyimbi manyi ddoboozi lya VIP jemo era ne music enandabako izita Shamim ate kati olaba kawuki ate kati wano olaba kawuki exactly kakati VIP jemo mba mwetaaga ne mugamba nti mpa consent njagala introduction letter kwegamba enyanjulira teacher nti ye manager wange nagisainingako nawe nogisainingako nga tetuna signinga contract okay kakati after abayimbi nga tebalina budde bwebyo doni trust me abayimbi balina budde bwebyo salongo tebalina budde bwebyo abayimbi tona ugenda kuzzeyo mu kati wandika ebbaluwa introduce teacher Faruku Sakozi as your manager banange bene awumbira abantu templates weziri ebbaluwa printing wali wennyini okay ne ngamba gisomeemu wobeera ng'olyoke ng'olina manager waawo ne mugisayininga such that next time bwe ndaba teacher nga yazze mba mmanyi I'm speaking to VIP jemo not teacher yes so kati ebintu biri mu mitendera kati nga waliwo wambuuzizza nti either tunoonya hiti oba nedda waliwo special cases wabeerawo nti kakati for example right now nogamba nti abayimbi aba trending at the moment tulinawo Famaika tulinawo Vinka tulinawo ani omulala awo Shiba tulinawo Shiba kakati for example kati jenkwera Shiba already muyimbi waffe twamusayininga mu 2014 achali under our company kakati bwogamba nti kati Vinka akola ki trending atumwetaaga togenda noonya Vinka ogenda noonya manager ogenda kunoonya Swangzaven obagaye mu mpenyi baza Vinka yes kubanga Swangzaven twadilingako nabo that was in 2016 ne batuwa Wininwaji kati okay. Music wa Wininwaji era ffe tumulina kakati era ng'obagamba era twagala dofuna Vinka ne bagamba nedda tukyazimba product yaffe tetunatuuka gitunda so negotiations zibeerawo omuyimbi waaba trendinga era namwe akayimba ka VIP jemo kali ku simu simanyi akateekayo ne sente tuziraba wallahi tetuziraba ani tucha company tuziraba otegedde
kale company nyingi naye kati akayimba kempulira akomuyimbi simanyi akateekayo kati awo nze kati nganze nga kati kyate kya oli wa mukisa nti omanyi nkola muki mu business ya kola tune era ne tubanga tuvudde wano ku show nsobola okukeberera nemtegeera nti eno code ya company eno code ya company eno code ya company eno nekugamba nti kakati olimba VIP Jemont Shamim olimba limu kola tunes nekugamba nti kakati kubira omwami ono akola mu company eno atubulire yalufuna atya kati njagala omuyimbi mumusasula mutya. Thank you very much. Nzija nawe uwo Salongo mbuli abayimbi mugenda banyaga ku komadi abayimbi tebasoma bintu bya internet bino mumulese bukodi bya internet mubba abantu mbulira Doni omuyimbi afuna atya terms of payment era ebisire bisinga omuyimbi agamba kati sente zange nzifuna atya kakati tusoke tukiveno wansi nti kati tudilinga ne telecoms zonna naye ng'ebiseera ebisinga traffic engeri ejeri ku telecoms ebbiri zisinga obunene zirika telecoms endala ziri nnyo mu data kakati zino telecom ebbiri traffic esinga obungi eri okwo kati fe twasigninga contracts ne telecoms zino actually zonna telecoms zonna tulina nazo contracts okay yeah kati twasigninga contracts ne telecoms zino ebbiri actually zonna naye telecom tegenda kugulirawo bayimbi bonna buli muyimbi ng'emugulirawo account kwasobola monitoringira buli kimu kati kyekola egulawo one master account negamba nti eno account ya company gundi eno account ya company gundi mukwata bukwasi music nga muyiwayo gwe mulina kakati nomanya nti company gyendimu music yenna gwenfunye agenda kola ki agenda kuyitira wano era ne telecom for example MTN or Airtel bwebe efulumya reports ekuwa report nti kakati the company gyokolera report ye ya January yiyo yonna kakati gwe notuula kati nganza ali mu department yo nentandika okuanalyzinga data ningamba nti VIP Jemo performance bwati Shiba akoze bwati Wininwaji akoze bwati Waiki Benda akoze bwati yes olone mukubira akasimu ne muwasendeze ki anti kakati ebintu biyita mu mitendera kati olaba telecoms zino zigenda ne zituwa data oyo on a monthly basis naye telecoms zitusasula emirundi ebiri mu mwaka zitusasula emirundi ebiri mu mwaka tuteekayo invoices naye zisasula emirundi ebiri mu mwaka every 6 months basasula quarters nti first quarter ewedde second quarter kakati yo ne quarter tipasasula quarter kati for example nyinza okuwa for example kalala like Airtel payment ekyasembyo gye tuchaje eri latest gye twakafuna it is November 2017 naye nga saawa zino May wona akoze eki aweddeko naye nga latest payment ya November last year naye nga ate ne statistics za last month za April nzirina kati omuyimbi agenda kulinda ddi Airtel basasula mu wesente okay kakati awo kankwe mu break Doni kankwe mu break nzire wa Henry nonya engeri omuyimbi lwafuna sente njagala ekigambo kimu nti nze nayimba akayimba kange nkataddeyo nkawulira mu simu ya Josephine njagala sente zange simple as that ewo biri bitya nawe biri ngolo bya contract bya telecom ono wa callback tune we oli wa kugula luyimba olimba sina budde bugenda kusala CD wa Salongo nze njagala bwagazi bimba dulira ku simu yange ewo biri bitya nyini luyimba afuna mwatya kati nyini luyimba ngeri gyafuna mwerane nakwabaza nnyo ku Kedde TV nti muyambye nyini luyimba wafuna muti oyo bobo gisayininze endagaano eno eri womala okusayininga tukuwa username ne password nga Facebook bwekola nga Facebook bwekola nti ogenda kuloginga yeba account yo eri mu profile yo erina kyeraga nti download sizo neraga ne sente nozaka nga bolaba nti yugisa osobola okansembeleza akantu ako bulungi app eri wobo Josephine kampe kansembeleze ko tulaba osobola okukalaba wobo downloadinze app ya UG Sound nga bweba app eyo egenda kuletera bwebegulawo ekuletera radio ekulenga online Ugandan music online radio yoko giterezeko yiye labika bulungi kati ku app egenda kulaga videos wano waggulu ezisoka videos z'abana Uganda zonna nti video yo video yo ya muna Uganda bwe tuba tugitadde ku platforms zaffe
abalodde abalina channels zaabwe ku YouTube kati abayimbi ennaku zino bali interested basharinga YouTube links teno video ya link yo eva ku channel yo je tuteeka mu UG Sound aba batanafuna channels nga yagala muyambo olw'ensonga nti ne bana already abalina channels YouTube ebala views kubanga obato naba established nga bakenzo abategedde online business biki era teri agenda kufuna video yo ku YouTube ng'oli muna Uganda omuntu kati we tuba tuzenga UG Sound nti fe tulina kintu ky'abana Uganda kino kibbo it's a basket supermarket nti omuntu ateekayo nti kati bw'ojja wano bwe tuba tuzze kati nga wano videos nzivuddeko nzija wano nti waliwo top charts wano katulina 32 ne tweyongerayo wansi kati kyenziramu nti kyekino nti omuyimbi afuna atya njagala nnyo akantu kano ok'omuyimbi afuna atya ssente ze kati tucreatinze account bw'oba omaze nti ocreatinze account omuyimbi kati nga wano nga bwe naakoona ano nti nkonye mu kamiliyoni egenda kuntwala ku profile ya Kamili enzigulirewo audio za Kamili zonna nzigulirewo videos biography ne booking info nti booking info ayagala Kamiliyoni akubirani nti bwebe maze okuloadinga profile ya Kamili n'ogenda ku nnyimba za Kamili wali eri ejja kugamba no buy oluyimba luno olwa Kamili oba at 500 shillings nusu bitano buluyimba tulutunda nusu meka nusu bitano ntwe tuba tumaze oluyimba omuyimbi wali nusu bitano buli muyimbi ku MOU yaffe gye tusayininga naye asasulwa nusu that is 60% buli ku 16 ze nusu bisatu akira nusu bisatu wano nyinza okuddayo omuyimbi oluyimba mu lutunda nusu bitano nze bwe kati njagala gula oluyimba ku UG Sound njagala gula yakayimba kakafeero nkagula nusu bitano okagula nusu bitano omuyimbi naafuna atya family ya kafeero oba omuyimbi kafeero afuna atya sente ku bitano bino oba byonna bigenda wuwo nti jukira nti ennyimba zonna tuba tuzitaddeyo nga omuntu toli suppose ku downloadinga mpaka nga tusayinize MOU. Okay, kati ze malo sayininga MOU tugeze ono Doni muyimbi asayinize naawe MOU njenguza kayimba ka Doni afuna atya ku sente ezo togenda zirya wekolo sigenda zirya nze kolo ensonga nti system yaffe mumpuliza bulungi oba mu abatulaba ffenna system ya UG Sound kasita oli amala okuteeka mu pini ye bwati system etemerawo automatically nusu bisatu ne bigenda eri omuyimbi ku account ye era ababiraba bino abayimbi bebadde bagenda ng'ebweru n'okola ekivulu n'ogamba nno bannaye munoonye ennyimba zange oba muzisabe ku radio kwota sente mitwalo 10 oba abantu obagambe no bannaye muteekeko Airtel Money oba 2,200 bagule ennyimba zo oli agenda gula ennyimba zo ng'otaddemu emitwalo 10 naye ate nga sente endala zikomawo wo zo ziba zijja eno bw'oba ofunamu kitegeeza nze nsobola okutegeeza abantu kino kye bayita UG Sound nsobola okukwata emiliyoni yange nenginvestingamu negamba gula data goba teka ku mobile money ogule nyimba zange gule nyimba nga 3 kuliko na akapya kati mu nyimba zagula sibode sente zange ziba zikomawo buli luyimba lwotunda bitano bisatu bya muyimbi bibiri bibyo bya company bibiri bya UG Sound bisatu bya muyimbi era ku report yo muyimbi wali eri jana abatunulidde jagenda otunira nga tumaze creating account yo agenda kulaba nti free downloads 900 shillings kiba kitegeeza ba download temuli mu kuzimba mutima Henry nti omuyimbi lero nze mfunye downloads 15 mfunye sente nyingi kati awo ensisira wezigenda okola ki okubanga bechi wezigenda okwabikira Sound tekuli konti ono munene ono mutono nze bwe nkubiriza abantu bange ne bagula oluyimba lwange emirundi mingi tekinaako buzibu no supermarket ate ku UG Sound tojja n'ogamba no leso tukuguliddewo account tukuganya okugenda walala otunde tokola nga Doni bwe basayininga account naawe totunda walala wekiteekeddwa okuba olw'ensonga nti bw'oleeta bw'otwala ennyanya z'omunakumati teri akugana genda mu bucumbi ku UG Sound ekyo tetukikola reason nti tuzze kukolagana n'abayimbi entertainment group tukoye bino ebyokusekerera abayimbi tukoye ebyabayimbi okubba obutaala nti yayavuwala kyutikenda kati ennyimba ziba kyaziwuliriza omuntu n'ofuluma audio n'omala emyaka 2 tofulumiza video jangu genda otunda oluyimba lwo otandika okola ki okujja mu sente kubanga ono ye just plugging in gamba bannanga akayimba nakakoze audio wali ali ku UG Sound njagala kola video tukatuna nusu bitano bwokola collection ya milioni 5 ngokola video kati buli muyimbi bafulumya sente basasula bino nti timu gundi kangamenti timu UG Sound
olina agamba nti bannaye muyita abantu timu Sakozi eriyo abantu bazadde baffe bali eyo tasobola kukwata nusu 15,000 oba mutwalo kujja mu concert oba ng'olina ogenda okuyimba naye ng'ate ennyimba zaawulira azaagala aba asobola ozifunira ku simu naga nti ninaku ebbiri zange lwaki sifunayo ennyimba 3 ez'omwana oyo kati ku UG Sound tutaddeko pages ez'aba DJs bakola mixes ne bagaba bugabi naye omuntu ng'oli ewabweru omanyi nti oli DJ osobola kola mixes zo nga naye mixes zo bw'ozikola totuteeramu ba Nigeria biki oli ku UG Music Uganda tu promotinga kintu ky'aba na Uganda leeta mix yo tugambe nti oba mix ya 15,000 ofunemu sente teri agenda gidownloadingira bwerere ate n'ekitukozesa kino nti ekintu kifudde nga kyalayisi nti ennyimba nusu 5 telecom companies bwe tubadde twogera nga tukola enteesaganya zaffe nabo telecom companies zigamba tezisobola genda below 500 shillings that is mobile money charges kubanga omuntu jukira agenda gulira ku mobile money omuntu sente ze ziva ku mobile money bobo oyagala nnyo ka miliyoni ng'oyagala nnyo akayimba kakapya genda okagule ku UG Sound okatekemu ebitaano ku mobile money akitegeeza n'obuwagizi bugenda kweyongera tubadde tugamba mbu nze ndi fani we nnyo naye mu kivulu kyo togenda kale at least gula ennyimba ze ku internet kankubuza ekibuzo kimu ogenze neyogera ku kyaba DJs personally nze nina opinion ey'enjawulo ku ekyo kubanga here is a DJ akozesa content atali wuwe to create something good for the people kakati lwaki oba osasula DJ atayimbye tataddemu kikumi yadde n'ekikumi kya audio production oba ne video production naye n'atula n'agatta content owabali na azanyira ku content atali uwe that is a fact singa kati for example tugenda netunira kati ba DJ kati nga DJ Khalid for him kati he's a producer akola music owe nga akola music owe ndashiru wadde yetayimba kuba kati nalabye ne Stewart ne Roger nabo batandise naye kati ojagenda otunulire kati katugambe kati omuntu nga DJ Cream atule akole mixtape ye agiteekeyo content si uwe akubye video z'abali n'azigata kati ali muzitunda amufunamu lwaki bonna ngaye balabise mu mixtape eyo lwaki baba tebafunako share kugundi eyo kubanga content waabwe kyo kiba kigenda kuwanvuwa Doni abayimbi tulabamalayo kale enwe damu tulabako muyimbi afune enwe damu ensonga eyo tulina okutegeera nti kakati essaawa zino bw'otunula nti tulina mechanism gye tuliko nti mu kifo ky'okugamba nti no tutaddeko onwe audio video biki nti ne mixes tugiyise artist mix nti artist mix nti ennyimba za Don zonna tuzikozeemu mix kati ennyimba za Don tuzikozeemu mix kati ku page eri eyaba DJs wagenda okugambira nti no Don mixage by DJ Cream simanyo batukwatagana best of teacher by Don amazima goche tulina okukkiriza nti bana Uganda abayimbi abantu abali mu entertainment tebafuna mu kintu kyabwe ebintu bagaba bigabe kyesagala nze ku muyimbi wange ate yagabe bigabe ate bateekamu sente n'okugaba ateekamu sente okikola ate n'ateekamu ne sente okukola ki okugaba nti kati mpaka close shot Jose eyakantu kano kaganye okay kati nga kusimu kati wano abatulaba tuyinza okulaba nti wano kati tuli ku page ya Desire Luzinda ku page ya Desire Luzinda wano wansi wano system ekulaga nti no Airtel Money ne MTN mobile money osobola okugulirako oluyimba awo mbawadde mbogulirako Airtel Money ngaba bugambe Airtel Money ndoza biringa bya betting ngeno wansi botunula zino zonna nyimba za Desire Luzinda ndiwadde mbolonda ko lwenjagala kati wano osobola kuwuliriza buwuliriza naye tosobola downloading wosobola okudownloadingira ye wano ngozeeyo wano kuliko option z'okugula n'okuwulirizamu obuwuliriza kukosa omuntu kirungi nnyo omuntu n'agula ekintu kyawuliriza eyanziza nnyo neyanzege enritamale kanzireyo omuganda wange Don tukumye ngo onnyonnyola engeri omuyimbi gye tugenda amateeka ge tuyitamu okumusasula njagala ombuulire tuyitamu gondi esasula omuyimbi ono kakati contract yaffe
nga tonnagendayo ku contract kansabe mpumulemu katono nyo when I get back ombulire omuyimbi asasulwa atya alina kusasulwa pakadi akayimbe kaitera ne kagwako oba katukomeyo kati ntova ku program ku stage nze teacher kauchi ntwogera ku nsonga za internet n'omuziki oba online business ya music omuyimbi ofuna otya mu music wo ku internet abamu tebafuna mukisa ku performing abali tebalina budde ku performing the others abali milimo nga talina budde bugenda kugenda ku stage naye ngo yagala okukola sente mu wakawo katukomeyo kati tova ku Bukedde TV